Abakyala kambagambe nti okulowoolereza kibi. Mwana wattu n'abaami kambagambe, okulowoolereza kibi. Allah yagamba tabaraka wataala nti inna bada dhanni ithmun, okulowoolereza okwo kwetulowoolereza kubi, Allah akunyiigira subhanahu wataala. Mu aya endala yagamba nti wa inna dhanna la yughni min alhaqi shaia, okulowooza okwo kubi. Kakati bwe yajja eno n'atugaana okubeera mu bifo ebiyinza otuleetera okutulowoolereza, bwe yagamba Omubaka Muhammadin alaihi salatu wassalam, yagamba nti ijtanibu mawadia attuhami, mwewala ebifo we bayinza okutulowoolereza obubi. Mukyala abadde agenza okulaba nga olina ka message kowuliriza, akasimu kakukavuze, ate owuuna buwuunyi, ogenza okulaba nga mukyala wo takoze atya, tateredde, tateredde, aleka afunyemuko. Muyite omugambe nti mama Amina, ono nno gwe mbadde njogera naye. Sister wange, Sister wange Ajati, mbadde njogera naye, yakava e esimu Makka. Ogirabye? Ekitadde mu mawadi atuhami, oyinza okuba nga munnange Naye n'abasajja bakola ekyo, naye batono. Alabanga yekakkanyiza, buli gye nayogeranga naye nga neetunda. Anti sekanada buli lwekkakkanya, abasajja bannayika mbagambe, buli musajja lwekkakkanya, okwekkakkanya kuno kwongera love eri omukyala. Omusajja buli lwekkakkanya eri mukyala we, kyongera love eri omukyala. Ogenda omumusanga mwana wattu nga wekkakkanyiza ku olwo, kasobola n'okujja nga akakodyo. Basajja bannayika mbawe kano kakodyo. Osobola okujja nga ovudde mu tawuni e Kampala, nojja nga kakodyo koyagala. Tahira, owulira munange? Nojja nga ewaka olwaleero kano kakodyo kazze. Kakodyo kaluwa? Ng'ozze, ozze ne ka apple katono nnyo, ozze ne ka sweet katono nnyo. Akenkumi 3. Akenkumi. Katadde. Ak'olukumi katono nnyo bwe kati. 1,000 kaba k'abaana. Nojja omukyala n'okamuleetera. Nkatadde mu kanzu. N'ayimirira wansi nga ye yennyini yayimiridde, omukyala yayimiridde, nomuga nkuleeteddeyo kano, nga gw'oli wansi. N'ofukamira. Saagala kugamba kufukamira, naye ng'oli wansi. N'ositama. Oba ositamye, oba otudde, oba ofukamidde, wahakaza. Ye n'ayimirira n'omuwa. Olaba ekigambo ekyo kyoba okoze, Tahira? Sekamira. Ogenda okukwata omuntu w'omutwale gye mubeera eri, ojja mumusanga nga ee byobadde osanze si bye bya bulijjo. Sekamiradu ekyo. Bulijjo okomplaininga omusana gwaka, omusana gwaka, ono ogenda kusanga enkuba yatonye, ekkubo lyonna nemmotoka tusobola giyisa, omukoka akulukuta, wahakaza, naye nga kantu katono Sekamiradu, nnyo kokoze. Okimanyi lwokola ekyo amanya wawooye. Oyina kyoyisaawo. Bwe mutwe bwe mukola ate kati aha. Ayinza oga okola ki, ompa ki sweet, ofukamidde. Kakati okwewala ebifo we batulowooleza Nofunamu obubi, oluyi. we batulowooleza obubi, abasajja bannange, basajja bannange, mugezeeko okubyewala. Seka Ibrahimu agenze nayogera wano akagamba ne kasesa baseka, nze nno nenakuwala kyovala nze sekaaseka. Nze gwolaba sisobola nakuseka, ne bwoyogera ekigambo kifaana kya nseseka. Yagisevingaku kasasiro. Agenda nayogera ekigambo yagisevinga ku kasasiro. Kati ekikusevingisa ku kasasiro kiki? Ate abo basajja abatalina mugongo, nze njiterako ddala Amina. Ate togisevinga. Nze ndi musajja ewaka. Kyangu nnyo, essimu eno gikwate mu mutwe. Lwaki osevinga ku kasasiro? Kasasiro akubye ku ssaawa 8. Nze ebintu ebisibisisa siyinza nako nakuseka. Kakodyo nako kabawadde, tebasevinga. Tosevinga linnya. Ate abakyala Gireke nga teri saved. Abakyala enamba ezitali saved tebazitunula, era ogiga ayitako buyisi, ayitako buyisi, ayitako buyisi.